Ate Katikkiro Charles Peter Mayiga asabye bannabyabufuzi okuwuliziganya kireetewo enkwatagana eyinza okutwala eggwanga lino mu maaso mu mirembe. Katikkiro abyogedde asisinkanye akulira ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ku Bulange Mmengo. Akulira ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu kutuuka ku Bulange Mmengo olekeddwa akakulira oludda olwola gavumenti Mathias Mpuga Nsamba abaka ab'enjawulo ab'ekibiina kya NUP basookedde mu kafuuni Katikkiro Charles Peter Mayiga akatakisiddwa bannamawulire akatwalidde ddala essaawa eziwerako olwo abafulumya wabweru wa Bulange. Kyagulanyi n'ategeeza Katikkiro ng'ayagala bannayuganda okuweebwa eddembe ng'ebikola ebibi bikendeezebwa kisobose bangi ku bo okulaba amakulu akali mu kuyitira mateeka okufuna obwenkanya. Ategeeza nga bwakisa embuga n'okugera ku nsonga ez'enjawulo ddala eziruma bannayuganda ng'azeekuusa okukwata n'okuwamba abantu kw'ossa n'amateeka okulamula obulungi z'agamba n'ensonga nkulu okulaba nga zitegeeza Katikkiro basirirwamu amagezi. Kunyigirizibwa n'obumenyi bw'amateeka obukolebwa abalina okukuuma amateeka. Tusabye Katikkiro eddoboozi wakati mu mwebaza okulisitula ebyayanira eddembe ly'abantu. Tusabye eddoboozi eryo lyeyongere erivumirira ekiwamba abantu n'okunyigirizibwa kw'abantu. Katikkiro mu kwogera kwe yeebaza ab'NUP abakulembeddwa mu Pulezidenti wa Kyagulanyi okujja eri embuga kubanga bonna baana ba Kabaka tasodde mu bibiina. Olw'okuba Kabaka y'ekitaffe kye kyenfuula omwana w'omukulu mu kkowe eryo nnyaniriza abantu ab'enjawulo, bannabyabufuzi ab'enjawulo abalina endowooza ez'enjawulo, abantu abasoma eddiini ez'enjawulo, abantu ab'amawanga ag'enjawulo. Bw'atasibye okuwuliziganya nga bannabyabufuzi ate era n'okutuula bakuli ku nsonga eziruma eggwanga kyagamba ntisobola okutwala Uganda mu maaso. Awo nno twagala obukulembeze nga butambulira mu mateeka. Amateeka gasibwemu ekitiibwa, kitwetaagisa okukakkanya obusungu mu Uganda kuba Uganda tulina emu ffenna. Tukakkanya obusungu kitusobozesa okutuula ne twogera ku nsonga enkulu ez'essimba ezikwata ku bantu bonna. Era eyo ejja okubeera ensibuko oba omusingi gw'enkulaakulana mu nsi yaffe. Mu ngeri emu Katikkiro abategeeza nti obukulembeze okutambula nga bwa bwenkanya balina okuba okuliziganya obukkakkamu kw'ossa n'okendeeza ku nsibi n'ebikolwa ebitali birungi. Katikkiro abawadde amagezi okuwangana ebitiibwa nga bannabyabufuzi baba baagala okutambuza eggwanga mu mirembe ate nga lirina enkulaakulana eritwala mu maaso. Sirowooza nti waliwo ensonga etasobola kwogerwako. Awo nno ffe tulina eddoboozi ng'Obwakabaka erigamba nti bannabyabufuzi ku mitendera gyonna ekisooka basinganemu ekitiibwa, ekyokubiri bawuliziganye. Ronald Kakooza yakusakidde eggulu lino. Tugenda kuddamu nate tuwummulemu naye tukyalina amawulire amalala mangi ng'otasaanye kusubwa tovaawo.